omuliza waffe omulungi tukwaliza ku programu yaffe Nganzi okwolesa Kristo ebeerawo buli Mande essaawa emu ey'akawungeezi paka essaawa 2. Kiseera kya kuzimbibwa, kiseera kya kukyusibwa, kiseera kya kwezuula mu Kristo n'omuweereza we omuganzi omukyala Mama Lucy Bukenya. Omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo emirimu gy'omulabe Setaani. N'olwekyo ffe ng'abaweereza kitukakatako okwolesa Kristo mu maka gaffe, mu kanisa, mu buweereza bwonna we tubeera, mu mawanga gonna. Twolese Kristo mu bavubuka, twolese Kristo kubanga Kristo bw'ayolesebwa amalawo emirimu gyonna egy'omulabe Setaani. Weebwa omukisa, zimbibwa n'ekigambo kya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe abantu ba Katonda mwenna abeekumidde ku mukutu gwa Spiti FM 96.6. Njagala okutwala omukisa nate okwebaza Katonda oba obuweereza bwa Family Ministries International bwensibukamu nange era neebaza Katonda lwa Apostle Grace Lubega n'abaweereza abalala bonna betuweereza nabo mu buweereza obwo. Njagala nate okutwala omukisa okwebaza n'omwami wange omwagalwa Joakim Bukenya olw'obuweereza bwonna bwakola mu buweereza obwo ate n'okunsobozesanga okuweereza nange era nga tuweerereza wamu. Njagala akaseera kano katwali nga kaseera ka muwendo munnange gwali egyoli tulawo otudde okkalire obeeko muno gw'otegeeza kaseera ka muwendo ddala kaseera ka kuzimbibwa kaseera ka kukyusibwa kaseera ka kwongera kwezuula mu Kristo era kwa kwongera kutegeera Katonda ate kuleva endala. Mukimanye bulijjo Katonda waffe yasuubiza ate nga mwesigwa atujja ku ddala nga twongera ku ddala, atujja maanyi nga twongera mu maanyi, atujja mu kumanya n'atwongera mu kumanya. Olunaku lwaliro agenda kwongerako okumanya, agenda kuwa endowooza empya oba olyo nga togirowoozangako mu bulamu bwo. Katonda waffe agenda kukola bulungi. Kawungeezi ka leero nga bwe mumanyi bulijjo twali tutambula n'omutwe ogw'endowooza katugenda kuba nga twongerako part 3 ey'endowooza kubanga endowooza yaffe y'amaanyi. Endowooza y'omuntu y'amaanyi okukola mu kukyusa obulamu bwe, okubuteeka ku leva endala oba okubuzza wansi. Naye olwaliro manyi we naaviira wano ojja kuba oyongedde okutegeera by'olina okulowooza ne by'otalina kulowooza kubanga endowooza yo ekola kinene nnyo nga bwe tubadde tugabana emirundi egiyise. Tugenda kuba nga tusaba Katonda wange omuyinza w'ebintu byonna, mukwano gwange, maanyi gange, magezi gange, kiddukiro kyange era omulokozi wange taata. Nkwebaza olw'akawungeezi ka leero kubanga akawungeezi kano wakamanya ku lunaku luno lwennyini Mukama nti ngenda kubeera mu studio za Spiti FM. Era nkwebaza olwa buli kinoomu gw'oyogera naye akawungeezi ka leero. Nkwebaza olwa buli muntu ateze omukutu guno Mukama. Nkwebaza kubanga buli kinoomu ogenda kwogera naye Omwoyo Mutukuvu ssebo manyi watandise okwogera n'omutima gwa buli muntu ampuliriza. Era akawungeezi kano mmanyi nga kalungi kanjawulo. Oyogera n'obulamu bwange ate n'oyogera n'abantu abalala Mukama. Manyi ng'ekigambo kyo kitala era yennyonde betenta olwazi era gwe muliro ogwokya. Era nzikiriza nti ekigambo kyo kigenda kukyusa endowooza yaffe okugenda kuleva endala akawungeezi ka leero. Nkwebaza olw'obuweereza bwa Family Ministries International, nkwebaza olw'obuweereza taata bw'abantu bw'abangi abali mu ggwanga lyaffe lino naddala abo abasazeewo okubulira enjiri mu mazima g'ekigambo kyo nga tebataddeeko obukwakkulizo, nga tebataddeeko byabwe naye nga babuulidde ekigambo kyo mu mazima gaakyo. Kubanga oyogera mu kigambo kyo nti oyagala abo abakusinza mu mwoyo ne mu mazima, nga bakusinza mu mwoyo ne mu mazima, nga babuulira mu mwoyo ne mu mazima, nga tebannyonnyola ekigambo kyo kubanga ekigambo kyo kye kitufuula ab'eddembe. Weebale Kabaka w'abakabaka, kyenva nkugulumiza, kyenva nkutendereza akawungeezi ka leero mukwano gwange kubanga mmanyi nti oyogera n'abantu bo. Akawungeezi kano Mukama ng'owonya ng'osumulula endwadde, ng'oziwonya ng'osumulula abasibe, ng'oyamba abasobeddwa. Mukama ng'ettata manyi lino ddoboozi lyo lyennyini oyita mu nze okwogera eri abantu bo Mukama. Era nkwebaza Mukama kubanga buli muntu awulira
mpuliriza akawungezi ka leero amaaso ge bye gatalabanga amatu ge bye gatawuliranga ebitayingiranga mu ndowooza ye Mukama weebale kabaka wa bakabaka kubanga ebyo watutegekera okulaba taata kyenva nsaba tubirowoozengako ebirungi byokka bye twagala byokka ebisiimibwa ebyegombebwa ebikuweesa ekitiibwa ebireeta ettendo akawungezi ka leero Mukama nkwebaza olwa buli mumu yampuliriza Mukama nti omubeera kabaka wa bakabaka okulowooza kwebyo ebya waggulu kwebyo ebimuzimba kwebyo ebimuyimusa kwebyo ebireeta enjawulo mu bulamu bwe Mukama kwebaza kabaka wa bakabaka kyababa naagambanga nti waliwo okusibwa wansi tetunaagambanga nti waliwo okuyimusibwa kubanga gwe otuyimusa Mukama ate kigambo kyo Mukama kiramu ate kikozi ate wakyogera Mukama nga tekisobola kudda gy'oli nga tekikoze mulimu gwe wakitumira kwebaza olw'akawungezi ka leero kuba buli kigambo kigenda okufuna mu kamwa kange okitumye okuwonya weebale kabaka wa bakabaka okitumye okusumulula kubanga kuva olubereberye Mukama bw'oyagalanga okuwonya watumanga ekigambo kyo ne kiwonya nga bw'okyogera Mukama weebale kabaka wa bakabaka mu Zabbuli 17 olunyiriri olwabiri kyotuma ekigambo kyo ne kibawonya ne kibajja mu kuzikirira kwabwe nzikirizanga akawungezi ka leero Mukama olwa kigambo kyotumye kigenda kujja buli muntu ku ddaala ery'okuva mu kuzikirira okudda mu bulamu okuva mu kumanya okweyongera mu kumanya ogulumizibwe Mukama otenderezebwe kabaka wa bakabaka omwoyo mutukuvu nno weebale kubanga oweereza nange mu kaseera kano osomesa kubanga gwe musomesa w'abasomesa mu kaseera kano yogera kubanga gw'oyogera ebitegeerekeka gw'oyogera ebisingiddeyo ddala ebisukkulumye kabaka wa bakabaka gwakolera mu nze Mukama ayogera mu nze Mukama nkwebaza kabaka wa bakabaka mu linnya eddungi ery'omulokozi waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsabye era ne neebaza amiina. Akawungezi ka leero mukwano ngenda kwongera okuba nga ngabanako naawe kuyita mu byawandiikibwa kubanga bulijjo tugabana kigambo tetulina kirala kyonna kigambo kya Katonda Bayibuli entegeeza nti yakigulumiza nnyo yagulumiza ekigambo kye n'erinnya lye okusinga ebintu ebirala byonna n'olwekyo ekigambo ekyo ekyagulumira kye kigambo ekikola ekigambo ekyo kye tulabye ekyatonda ensi ekigambo ekyo kye tulabye ekyakola byonna era wataaliye tewali kigambo na kimu ekyakolebwa kati akawungezi ka leero ngenda kubanga nkuzaayo ku kigambo kya Katonda kyennyini tubeere nga tugabana mujjukira tubale tugabana ku ndowooza tumulundi guli twalaba abaana ba Isirayiri nga Kalebu ne Joshua abasalawo okulowooza obulungi n'okulaba obulungi ebigambo byabagendera bulungi naawe olwaliro ndi wano okukubiriza ndi wano okujjukiza n'okukubiriza tuwerowoozeeko bulungi era lowoozanga bulungi mu bulamu bwo katusome mu Matayo essula 9 olunyiriri olwabiri eri abaana bange ab'obuwala n'ab'obulenzi abatageera nnyo Matayo Matthew chapter 9 verse 20 to 22 tugenda kwogera ku mukyalo ono mpozi era omutwe gwange endowoozayo ekola kinene amaanyi g'endowooza era nga bwe tubadde tutambula bulijjo era endowoozayo yejja okukujja awamu okutuusa awalala tubale tugabana bulijjo nga mbalaga nti ebintu byonna tulowooza birowooze buli kyoli era n'olugoye olwo lwayambadde mwattu bwotyo bw'olabise olwaleero bwotyo bwalowoozezza okwambala era ensonga lwaki olabise bwotyo nga bw'olabika kati nga bwe weerabye olwaleero nga gwe munnanga abali awo batudde abalabaganako walowoozeza akasaati ako n'okalaba nga kajja kunyumira era n'okambala bwotyo bw'olabise kyavudde mu ndowooza walowooza akaduresi ako akateteeyi ako n'okalaba nga kajja kunyumira n'okambala era n'olaba ng'ojja kulabika bulungi mu maaso g'abantu bwotyo bw'olabise era ky'oyambadde kyonna wakirowoozezza bulowooza bwe bityo ebirowoozo byaffe bwe biva mu nda yaffe ne birabisibwa ku ngulu kubanga tubirowooza buli ky'olowooza weesanga kirabise kyova olaba nti amaanyi g'endowoozayo gakola kinene nnyo mu bulamu bwo okukuyimusa okutwala ku ddaala eddala oba okukussa wansi endowooza yekola kinene nnyo okukuyimusa ate ekola kinene nnyo okukussa bwe weerowoozaako bw'ofaanana era nzikiriza nti wardrobe yo wabaddemu n'engoye nnyingi naye obwalowooza okwambala olwo bwotyo bwewafaananye
engato eyo gy'oyambadde gye walowoozezza tejja kunyumira ku lugoye olwo era bw'otyo bw'ofaananye mwana atuweza n'okuba nga wabaddeyo endala esinga gye wandiyambaddeko n'enyumirako n'okusinga naye gye walowoozezza yensonga lwaki bw'atyo bwalabise kati ebintu bingi nnyo kiki ekyokulabika ekitono kye nnyinza okuwa ebintu bingi nnyo bye tukola biva mu ndowooza ne birabisibwa atusome olunyonyi olwabiri mu Matayo essuula ey'omwenda olunyiriri olwabiri bayibuli ensomesa wano negamba nti awo omukazi eyali alwadde ekikulukuto ky'omusaayi emyaka 12 n'ajja ennyuma wa Yesu n'akoma ku lukugiro lw'ekyambalo kye kubanga yayogera mu mwoyo gwe wulira akyenjagala okujjayo kubanga yayogera mu mwoyo gwe nti bwe n'akoma obukomi ku kyambalo kye n'awona. Okwogera kw'omwoyo y'endowooza y'omwoyo. Ekintu kyonna kyogera mu mwoyo waliwo ebigambo bye tulowooza ne tubyogera munda muffe ne tubyeyogerako munda muffe ne tubiraba nga n'okutambula bitambula ne bifuna omutwe ne bifuna amagulu n'okutambula ne bitambula n'okutuuka ne bituuka gye twagala bituuke kubanga endowooza yaffe esobola okutuuka buli wamu. Kamaffe yeebazibwe. Osobola okulowooza ekintu n'okirabira ddala ne kirabikira ddala mu maaso go ng'okirowoozezza. Era nga bwe tulaba nti abaana ba Joshua ne Kalebu bwe balowooza nga bali ekibuga era bwe batyo baakirya. Abalowooza nga tebasobola nga balinga nseenene mu maaso g'abaali babalaba g'Abanaki ag'ekibuga ekyo. Era kye baalaba ekyo kye baali. N'olwekyo njagadde okugyayo ekigambo kino omukyalo ono naye tulaba nga ku lunaku olwo lwennyini waaliwo Yesu gye yali agenda ng'agenda ate ku misoni ndala agenda kuwonya muntu mulala gye yali agenda yali tannaba na kutuuka naye omukyala ye n'alowooza munda mu ye. Bayibuli egambye nti awo omukyala oyo yali atengeze ng'atengeze emyaka 12 ng'atengeze ku basawo bangi najja ennyuma wa Yesu n'ayogera nti ne n'akoma ku lukugiro lw'ekyambalo kye n'awona. Mukama waffe yeebazibwe. Yayogera mu mutima gwe. Ndi wano okutegeeza ti naawe olina omukisa okutandika okwogera kaakati ebirala. Obadde weeyogeddeko bingi emabegako nga obyogerako lwokuba tonnawulira kigambo kino. Ndi wano okukujjukiza nti osobola okusalawo olwaleero n'oyogera ekigambo ekirala. Osobola okusalawo olwaleero ne weeyogerako ebirungi. Osobola okusalawo olwaleero n'olowooza obulala kubanga by'olowooza mu mutima gwo byebifuluma by'oyogera. Tosobola kwogera ky'otomaze kulowooza era ebisinga ebingi by'oyogera oba omaze okubirowooza. Mukama waffe yeebazibwe. Olwaleero osobola okusalawo okulowooza obulala. Osobola okusalawo okwogera obulala kubanga kya bulamu bwo. Bw'omala okukisala kubanga abantu bangi kye tulaba kyekyo kye boogera kyekyo kye balowooza. Ebintu ebirungi ebikubeerako byebyo ebirungi bye walowooza oba by'oyina wabirowooza. Ebibi ebikuliko nabyo wabirowooza. Mwana atoza n'okulowooza nga tomanyira kumanya nti wabirowooza naye wabirowooza kubanga ebintu tebimala gabaawo. Ebintu ebimala gatutuukako tubirowooza olumu ne tubyerabira ne tubyogera olumu ne tubyerabira. Nzijukira olumu waliwo omukyalo omu yagenda n'alwawo okuzaala. Bwe yalwawo okuzaala n'awulira nga kimukoze bubi nnyo n'agamba Mukama singa nange ati sinfuna olubuto n'enzaala ne bwe nzaala omwana Mukama n'omumpamu olunaku lumu ne bwafa ng'omumpadde olunaku lumu naye ng'ati sinange ezadde ku mwana nga tebampise mugumba. Ekyobugumba kiba kinvuddemu. Omukyala yalowooza ekigambo ekyo n'akyogera naye sanga akyogedde era bwe yakyogera omukyala oyo yazaala omwana era yabeera naye olunaku lumu nga bwe yakyogera omwana n'afa. Ebintu ebimu ebitutuukako oluusi obyogera nga tojjukira na kujjukira nti wabyogera naye nga wabyogera nga tojjukira nti wabirowooza naye nga byajja mu mutima gwo n'obiwa akatebe ne bituula n'obirowoozaako n'obikkiriza. Ndi wano okukubiriza nti osobola okusalawo olwaleero n'olekerawo okwerowoozaako obubi oba bala bakulowoozezaako obubi gwe teweerowoozaako bye bakulowoozaako gwe weerowoozeeko
ng'omwana wa Katonda ate ng'atambulira mu kigambo kya Katonda ng'amanyi Katonda kuba Katonda bw'omumanya asobola okukyusa obulamu bwo bwonna. Omukyalo ono Bayibuli emwogeddeko yali atengezze ku basawo bangi myaka 12. Simanyi gwe ebbanga lyomaze ng'otengejja, simanyi bbanga lyomaze ng'otawaana n'embeera eyo, otawanye n'obuweereza, otawanye n'abaana, otawanye n'emirimu, otawanye na buli kintu kyonna gwe okimanyi gwe kennyini gweokimanyi kyotawanye nakyo. Naye ono omukyala yali amaze emyaka 12 naye n'akoowa neyeekyawa ng'abantu bonna bamutteko ssente, atengeze ku basawo bangi awaddeyo ssente ze naye n'atafuna kuwonyezebwa. Naye nabakadakiika budakiika bwe yalowooza munda mu ye ne yeegamba, bw'osoma mu King James agambira ddala nti bwe yalowooza Mukama waffe yeebazibwe. Ene tugambye nti naye Yesu bwe olwabirimu nti kubanga yayogera wane tugambye yayogera naye nibagambe tosobola kwogera kyotalowoozezza. Yamala kukirowooza then n'atandika okukyeyogerako munda, era jjukira yagamba yayogera mu mwoyo gwe nga talina gwagambye. Abantu bangi olumu twogera ne mu myoyo gyaffe nga tulina gwe tugambye naye ne twogera mu myoyo gyaffe. Bayibuli egambye nti bwe yayogera mu mwoyo gwe n'aga nti bwe naakoma obukomi, wulirayo kye yagamba, gamba kitegeeza nti ne bwe yandisazeewo gambe okukola ekirala, ne bwe yandisazeewo gamba nti bwe nakkiriza obukkiriza ano wennyimiridde nesikoma na ku kyambalo naye nga ntuuse Yesu waali nja kuwona. Kubanga kino yasalawo n'aloola bwe naayogera mu mutima gwe bwe naakoma obukomi ku kyambalo kye n'awona. Era nga bwe yakirowooza mu mwoyo gwe nga bwe yakyogera mu mwoyo gwe ku 22 n'ajja ti naye Yesu bwe yakyuka n'amulaba n'agamba nti mwana wange ng'amaze okuwonyezebwa ku lunya 21 kubanga bwe yamala omukwatako 21 nti ekikulukuto kye ne kikalirawo n'awonerawo mangu ago immediately, mangu ago akadakiika kwe yalowooza n'akoma ku kyambalo n'awonerawo mangu ago. 22 n'agamba naye Yesu bwe yakyuka n'amulaba n'agamba nti mwana wange guma omwoyo, okukkiriza kukuwonyezza. Nabagamba omuntu kukkiriza kuva mu kuwulira, nakuwulira kigambo kya Katonda oba nakuwulira kirala. Bw'owulira ekigambo kya Katonda n'okikkiriza n'okirowoozaako, olina okukirowoozaako n'omeditatinga ku kyo n'okirowoozaako. Bayibuli etugamba nti kirowoozengako emisana n'ekiro, tokiganya kuva mu mutima gwo, kirowoozengako buli kaseera emisana n'ekiro bwe kijja okukukulaakulanya. Bayibuli nti bwetyo bwe kijja okukulaakulanya mu Yoswa essula 1 olunya 8 ng'okirowoozaako. Bayibuli netugamba nti olunya 23 Bayibuli etugamba nti Yesu bwe yatuula mu nju y'omwami oyo n'alaba abafuuwa ekkondeere n'ekibiina nga bakuba ebiwoobe. Yono gwe yali ajjiridde bwe yali agenda okuwonyeza omwana we. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Naye omukyalo ono n'amwesooka. Bwe yamwesooka Mukama n'akola ki? N'amuyamba n'abeera nga ye yasooka n'okufuna ekyamagero kubanga yalowooza bulungi. Mukama yeebazibwe. N'agamba nti muveewo olunya 24 kono gwe yawonya omulala. N'agamba nti muveewo kubanga omuwala tafudde. Yasanga omuwala ng'afudde, omuwala omulala gwe yali agenda okuwonya yalina emyaka era 12. N'agamba abaali baliwo nga bakaaba bakuba ebiwoobe, n'abagamba muveewo kubanga omuwala tafudde. Bayibuli etugamba nti naye yebase bwebasi. Yesu teyalaba kufa, yalaba kwebaka. Mukama waffe yeebazibwe. Embeera ne bwebanga esukulumyeko obunene tolabanga ekyo, laba ekirala, laba ekirungi. Kubanga Yesu bw'aba teyakiraba tewali nsonga naawe olaba ekibi. Naye Yesu yalaba kirungi, yalaba ng'afudde naye Yesu ye n'alaba nga yeebase bwebasi.
tine bamusekerera nnyo abantu bangi batusekeredde olw'ebyo bye balaba bye tukkiriza ffe ne twogera tuli bagagga bo ne bagamba tuli baavu bo ne beeyogerako bwavu era tulabye Katonda ng'atugaggawazza bwe twogedde obugagga kubanga ekigambo kya Katonda bwebanga kyatugaggawaza yagamba yali omwavu yafuuka omwavu yali omugagga yafuuka omwavu ku lwaffe ffe tugaggawazibwe tukirabye nga kikola mu bulamu bwaffe kisobola okukola ewuwo nga naawe okikkiriza bano bamusekerera nnyo kubanga baalaba nga kirungi nnyo ekintu ekyo nga kyekisoboka kubeera ng'ono yeebase bwebasi nga balaba ng'ekitasoboka naye njagala okutegeeza ebitayinzika eri abantu biyinzika eri Katonda gwe kasita obikkiriza abantu bangi basalawo okulaba ebintu bekintu ekiba nga kirungi nnyo nga kyamaanyi nnyo ne baba nga tebakikkiriza nti kisoboka okubaawo ne baba nga tebasobola kukyerowoolezaako ne batandika kwerowoozangako bubi kubanga baamanyira enkola y'omubi enkola y'omu nsi naye jjukira Bayibuli etugamba ffe tuli mu nsi naye tetuli bansi weewaawo eby'omu nsi mwebiri naye tetulina kutambula ng'ensi bwetambula tetulina kutambula kulaba ng'ensi bweraba Mukama waffe yeebazibwe baaseka nnyo naye oyinza okuba naawe oli eyo nga naawe waliwo abakusekerera nga bw'oyogera ebintu nga tebakutegera tofaayo leka baseke gwe kasoobeera nga omanyi ky'okkiriza omanyi ky'oyogera munda mu ggwe ate ng'omanyi tikirina ebibala okikkiriza kubanga tewali yali akkiriza ne bitakola Bayibuli etugamba ti byonna biyinzika eri Katonda era byonna biyinzika eri akkiriza ti naye ekibiina bwe kyamulaba naye ekibiina bwe kyamala okugobebwawo Yesu n'agobawo ekibiina n'ayingira n'amukwata ku mukono omuwala n'agolokoka amangu ago gwe baali basekeredde bagenda okulaba Mukama ng'amukutte ku mukono n'agolokoka amangu ago nsabye mu linnya erya Yesu buli ekibadde kikutawaanya ekibadde bakusekereramu leka bakulabe ng'oyimusiddwa ng'oli waggulu ng'okikoze watandika ennyumba eyo nga baga tojja gimaliriza kabalabe ng'ogimaliriza watandika omulimu ogwo nga bagamba anaakola atya tajja kumalako kalabe ng'omalako watandika obuweereza awo ne bakuwa emyaka batuwa emyaka ne babatuwa 2 ne batuwa 3 batuwa n'8 nze simanya abatuwa 8 kati tuli mu myaka 6 naye tuli mu miliyoni z'abantu tuli mu 10 z'abantu mitwalo n'emitwalo gy'abantu abatulaba n'abatuwuliriza bangi nnyo kati yatuwa 8 simanyi kyayinza kulowooza Mukama waffe yeebazibwe kaakati ate nga tuva ku ddaala nga tweyongera ku ddaala tuva mu maanyi nga tweyongera mu maanyi Katonda atututte wala ng'obuweereza Father Ministries International twebaza Katonda si lwa maanyi gaffe si lwa buyinza bwaffe naye olw'omwoyo wa Katonda Katonda byakola bye twalowooza nzijukira Apostle Grace yayimiriranga nga tukyali mu kaluumu katono nnyo emakereraawo Mwafrostoni n'ayogera ebigambo byalowooza n'abyogera yabyogeranga mu mutima gwe n'amala naffe n'abyogera n'agamba tugenda kuba n'obuweereza obusinga obunene labamu ab'ebweru abatulaba twebaza Katonda olwa live streaming abatulaba ebweru twebaza Katonda ebigambo etulabye nga birabisibwa n'agamba tugenda kuba n'ebyuma ebisinga obunene tulabye Katonda ng'abituukiriza byonna si lwa maanyi si lwa buyinza abantu batubuuziza mwesente muzijjawa tuyina omugabirizi waffe gavumenti y'eggulu etugabirira Mukama waffe yeebazibwe naawe esobola kugabirira ebyo ebigambo si bya Apostle Grace yeka si bya Lucy Bukenya yeka naye naawe bibyo kubanga Katonda gwe twasalawo okukkiriza naawe gwosobola okukkiriza n'akola ekintu kyekimu n'oyogera ebigambo byebimu kubanga ffe tutambula lwakulaba ebirabika bya kaseera naye ebitalabika byo by'emirembe n'emirembe Mukama waffe yeebazibwe Mukama yeebazibwe ebigambo ebyo nti ne bibuna omuwala ng'ayimuse awonye bibunye naffe tulabye ng'ebigambo bibuna abantu ensi yonna ng'ebuna nga Katonda akoze ebikulu abalwadde nga bawonyezeddwa bakigala nga bawulira abafu nga bazuukizibwa tulabye Katonda ng'awonya endwadde eza buli ngeri kansa ng'akala na buli kaakato mu linnya erya Yesu gwabadde gwalumizibwa kansa gwalumizibwa pressure gwalumizibwa sukaali gwalumizibwa omutima mu linnya erya Yesu ndagira nga nyima mu linnya erya Yesu eryo erisinga amannya gonna
eryatuwonya eryo buli vivi livunama bwe liwulira erinnya lya Yesu. Ndagira buli kirwadde mu mubiri gwo nkiragira okufuna ekkubo lyakyo kiveewo mu linnya lya Yesu, kubanga Yesu yatuwa obulamu, yajja tubeere n'obulamu tubeere nabwo mu bungi ddala, era mbulangirira okulabisibwa mu mubiri gwo mu linnya lya Yesu. Katonda afe ono gwe tukkiriza asobola ddala okuwonya, katumukkirize Katonda ono atalemwangako awonye endwadde, kubanga yaziwonya. Yagamba emigga egyamukubwa gyatuwonya dda, era nzikiriza nti oli mulamu mu linnya lya Yesu. Twala okuwonyezebwa kwa Mukama, twala okuwonyezebwa kwa Yesu, twala okuwonyezebwako, kubanga wawonyezebwa olw'emigga egyamukubwa. Weetwalire okuwonyezebwa okwo. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Ebigambo ebyo ne bibuna mu nsi yonna. Haleluya. Naye Yesu bwe yavaayo, abazibe b'amaaso babiri ne bamugoberera nga boogerera waggulu nga bagamba nti tusaasire gw'omwana wa Dawudi. Mukama waffe yaze. Bwe yatuuka mu nju, abazibe b'amaaso ne bajja gy'ali. Yesu n'abagamba nti mukkiriza nga nnyinza okukola kino? Ne bamugamba nti weewaawo Mukama waffe. N'alyoka akoma ku maaso gaabwe ng'agamba nti nga bwe mukkiriza kibeere gye muli bwe kityo. Amaaso gaabwe ne gazibuka. Yesu n'abakuutira ng'agamba temubuulirako, muleme okubuulirako omuntu. Naye njagala okubategeeza, Katonda ng'amaze okukukolera ekyamagero toyinza kusirika, era nabo tebaasirika. Mukama waffe yeebazibwe. Baayogera, baalangirira, kubanga Mukama yali akoze eki? Abawonyeza, kubanga bakkiriza nga balabye Mukama kyakoze. Omukyala awonyezeddwa, omwana yali afudde azuukidde, ne bakkiriza ekigambo kya Katonda. Tosobola kulowooza kyotakkiriza. Omala kukkiriza n'olyokutandika okulowooza ekyo Katonda kye yayogera, Yesu kye yayogera mu bulamu bwo, n'otandika okirowoozaako n'okikkiriza, era ne kirabisibwa mu bulamu bwo. Mukama yeebazibwe. N'olwekyo katukkirize ekigambo, nga bwe tutakikkirizangako tukyogere, nga bwe tutakyogerangako tukirowoozeeko, nga bwe tutakirowoozangako, kubanga waliwo amaanyi agali mu kukkiriza. Bwe tusoma mu Yeremiya essula 29 olunyiriri olw'ekkumi Bayibuli etukakasa bulungi mu Yeremiya essula 29 olunyiriri olw'ekkumi mwenna mulumanyi. Bayibuli etugamba timanyi ebirowoozo by'endowooza gye muli. Katonda waffe amanyi ebirowoozo by'alowooza gye tuli. N'agamba ebirowoozo by'atulinako si byakutukola bubi, wabula byakutukola bulungi. N'ebirowoozo by'atulinako byakutuwa nkomerero esinga obulungi okusinga ey'olubereberye. Mwana Katonda ampuliriza, muntu wa Katonda ampuliriza. Katonda akulinako pulaani, Katonda akulinako ebirowoozo ebirungi, takulinako birowoozo bibi. Naawe teweerowoozaako bubi, weerowoozeeko nga Katonda bw'akulowoozaako. Kyova olaba nga yatugamba mubeerengamu endowooza eri eyali mu Kristo Yesu. Filipi 2:5. Mubeere n'endowooza eyo. Kristo yatulowoozaako bulungi, Katonda atulowoozaako bulungi, tatulowoolezaako kulemererwa, tatulowoolezangako bubi, kubanga mu bbaluwa ya Yokaana ey'okusatu olunyiriri olwokubiri njagala mubeere bulungi mu bigambo byonna. Mukama waffe yeebazibwe. Mu bigambo byonna seebimu. Ayagala tubeere bulungi, era bw'atyo bw'atulowooleza. Ayagala abaana babeere bulungi, ayagala emirimu gye gibeere bulungi, ayagala omwami we abeere bulungi, ayagala mukyala we abeere bulungi, ayagala obuweereza bwo bubeere bulungi. Atugamba ayagala tubeere bulungi mu bigambo byonna. Kati bw'atugamba mu Yeremiya essula eyo eya 29 olunyiriri olw'ekkumi n'akugamba nti manyi ebirowoozo by'endowooza gye muli. Haleluya. Ebirowoozo by'okubakola obulungi so si bubi, ebirowoozo by'okubawa enkomerero. Kandusome bannange. Mukama waffe yeebazibwe. Bayibuli eŋŋambye kandusome nti kubanga mmanyi ebirowoozo by'endowooza gye muli. Bw'ayogera Mukama, Mukama y'ayogedde, si Luusi Bukenya y'ayogera, naye Mukama y'ayogera. Weebale Yesu. Mukama waffe y'ayogera nti ebirowoozo eby'emirembe. Alina ebirowoozo eby'emirembe, taagala kukukola bubi, taagala obulw'emirembe. Agamba ebirowoozo eby'emirembe so si bya bubi. Ebirowoozo eby'emirembe so si bya bubi, okubawa okusuubira okw'enkomerero yammwe ey'oluvannyuma, okutuwa enkomerero nga tulina okusuubira okulungi, ng'alina enkomerero yaffe nga nnungi okusinga okusooka kwaffe.
Bayibuli nga newankubadde okusooka mu Kristo bwate kwali kulungi naye olwaleero Mukama atwongerako enkomerero yaffe okubeera ng'esukkulumye. Mukama waffe yeebazibwe. Kyenva njagala ebigambo bino bitwale mukwano gwange birowoozeeko byesibeeko bibyo byawandiikibwa ku lulwo. Eno y'endagaano yaffe ffe gye tulowoolezaamu, gye tukkiririzaamu, gye tusuubiriramu, kubanga yatuwa ekigambo kye nga bwe tukikkiriza kyekirabisa enjawulo, kyekikyusa obulamu bwaffe. Mukama waffe yeebazibwe. Kyekikyusa obulamu bwaffe. Kati weerowoozeeko bulungi, toddamu kukkiriza mulabe kukulowoozesa bubi. Mukama waffe yeebazibwe. Toddamu kulowooza mulabe kukuwandowooza erowooza nti Katonda asobola kukolera abalala bwe tasobola kukukolera, kubanga Katonda waffe abeera bumu jjo ne leero okutuusa emirembe gino bwe giriggwaawo. Yakolanga luli mu Baebbulaniya essula ya 13 olunyiriri olw'omunaana yagamba abeera bumu. Mwana ati wabanga yakolera abalala abatukuvu abaatusooka naawe y'omu, takyusangako, abeera bumu jjo ne leero okutuusa emirembe gino bwe giriggwaawo. Emirembe gino nga teginaggwaawo, Katonda ayagala okukola obulungi, Katonda ayagala okukusanyusa, Katonda ayagala okukukola buli kyonna ky'oyinza okulowooza. Ayagala obuweereza bwo bubeere nga bwe busingayo, naye nga n'ekyo nakyo kirowoozeeko, naye ate asukkulumako ne mu ebyo bye tulowooza. Ekyamazima tulowoozeza ebintu bingi, ffe nga Ababukenya tulowoozeza bingi, tulabe nga Mukama abikoze, naye ate tulabye ng'asukkulumye ku ebyo bye tulowoozeza. Mukama waffe yeebazibwe. Naye ate ng'akyatutwala wala, kubanga tetulina ndowooza egamba titulina okudda emabega. Bayibuli gaffe tetuli baakudda mabega, tetuli baakudda mabega mu kukkiriza kwaffe. Tuli baakunyweza okukkiriza okutuusa ku kulokolebwa, okutuusa okulaba nga buli kyoyagala kirabisiddwa, kubanga obirina naye nga birabisiddwa. Toli wakudda mabega mu kukkirizako, kubanga omutuukirivu abeera mulamu lwa kukkiriza. Kkiriza ekigambo kye, okirowoozeeko, paka lwe kinaalabika, kyesibeeko paka ng'okirabye, kubanga weekiri. Mukama waffe yeebazibwe. Kubanga weekiri, kinoonye kiremereko mpaka lw'olaba nga kirabise mu bulamu bwo, kubanga Katonda waffe si mwana wa muntu okulimba, si mwana wa muntu okwejjusa. Buli kye yayogera yakituwa, buli kye yatusuubiza kyaffe. Alinda ffe tukinoonye, tukirowoozeeko, tukitambuliremu. Bw'osoma mu kyamateeka Deuteronomy chapter 15 verse 9, Mukama waffe yeebazibwe, okuva ku lunyiriri olw'omwenda. Deuteronomy chapter 15 verse 9 to 10, kyamateeka essula 15 olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi. Bayibuli egamba tiweekuumenga waleme okubaawo mu mutima gwo ekirowoozo ekikodo ng'oyogera nti omwaka ogw'omusanvu oba omwaka ogw'okusumululwako gunaatera okutuuka, eriiso lyo ne liba bbi eri muganda wo omwavu, n'otomuwa kintu n'akoowoola Mukama. Kyenjagadde okugjayo tiweekuumenga. Kale wano yali ayogera ku bantu titwekuuma okubanga bwe tubanga Mukama atubulesinze atuwadde, tuleme okubaamu mu mutima gwaffe ebirowoozo ebikodo. Tulina okuba nti bwe tufuna tugabe, nga nene enjiri gye tubawa buwinjiri, tubawa kigambo, kubanga Mukama yakituwa naffe tukibawadde. Tetukibaguzizza, bangi batunze ekigambo naye tetukibaguzizza, tukibawadde buwi. Bayibuli ganoonya amazima, gula amazima naye togatundanga. Ffe tutunze mazima tugakuwadde ogategeere gakuyambe. Katonda yatugamba weekuumenga oleme okubeeramu ekirowoozo ekikodo. Omuntu oyinza okuba ng'olina ky'omanyi Katonda n'okikodoowalira, n'ogaana okukiwa munno, n'ogaana okukibuulira munno, ng'ate omanyi kijja kumuyamba. Ojja muyigiriza okukkiriza, atwale okukkiriza. Waliwo muwala wange o Saudi Arabia, muwala waffe yabadde ankubira essimu ng'aŋŋamba mami nze njagala onjigirize basaba batya y'okusiiba kugasaaki, awaddeyo omuwendo abuuze era ne muddamu. Nandibadde ŋŋamba bannange mala kuwaayo nsigo ng'abamu bwe bakola, naye sisobola kikola kubanga naweebwa buwa. Mukama waffe yeebazibwe.
mukama waffe yeebazibwe kyenva njagala okutegeeza yiga ekigambo kirowoozeeko ate naawe teweekoddowalira kubanga bangi ate beekoddowalidde obadde gwe kennyini weekoddowalira n'otakyewa kino ekigambo n'otokyewa neweekoddowalira naye bayibuli etugambye weekuume bino ebigambo byakwekuuma muggwe muleme okubeeramu ekirowoozo ekikodo ekikodo ekitayagala kuwa banno oyinza omanyi otwogera ku bukodo tulowooza ku ssente zokka naye oyinza okukodowalira ekigambo kya Katonda n'otoyagala kukuwa ku banno kigambo kinaabasumulula wano kyenva njagala okwebaza Katonda olwa Apostle Grace Lubega ekigambo akiwadde abantu awatali muwendo n'akibawa n'akiwaayo abantu n'abayigiriza ekigambo naye nga yakiteekamu ne ssente obutaba buguze buli kimu kitwala omuwendo okusoma n'atusomera n'asoma Greek n'avunula ekigambo n'akinnyonnyola nange ndi wano nange ntutta omuwendo okuwuliriza Katonda kikyayogera kikyayagala nga baleko nammwe akawungeezi ka leero mukama waffe yeebazibwe naye si lw'amaanyi si lwa buyinza naye olw'omwoyo wa Katonda atuyinzisa okubeera nga tugabana ekigambo kino kyenva nkusaba ti ekigambo kino tokireka teweekoddowalira kubanga n'ekigambo kino nnyini tukikuwadde nkikuwano ku radio Apostle Grace akikuwa buli lwa Friday wana akawungeezi ku ssaawa 3 mpaka ssaawa 4 akikuwa buli Sunday ku ssaawa ku Spirit kunaabeerako ku ssaawa 5 ku Spirit TV ku ssaawa 5 mpaka ssaawa 6 ekigambo takikodowalidde tetukodowalidde ekigambo tukigabye tukibulidde ku Facebook tukibulidde ku YouTube tukibulidde wonna naawe teweekodowalira obanga ffe tukodowalidde ekigambo ne tukikuwa eri abamu nga tayagala kukugjayo mazima gano batugategeera mukama waffe yeebazibwe kubanga banaagategeera ajja kubulwa baasabira ate nga yandyagadde abeere nga abasabira buli kaseera naye bayibuli etugamba bwe buli kyemunaasaba nga mu linnya lyange n'akibawanga okukifuna kiba kitya olina kukikkiriza ate n'okirowoozaako n'okirowoozaako bwekyo bwe kijja okulabisibwa eri obulamu bwo mukama waffe yeebazibwe n'olwekyo mukwano gwange gwampuliriza akawungezi ka leero kino ekigambo kiramu kino ekigambo tokitwala ng'ebigambo bugambo bayibuli etugamba nti ebigambo bya Katonda maanyi agalokola maanyi agawonya si bigambo bugambo wabula amaanyi ga Katonda agajjawo embeera agalabisa ebirungi buli kye twetaaga ne kisobola okulabisibwa mukama waffe yeebazibwe ekigambo kino njagala okitwale naawe kennyini nga tokoze eki nga teweekodowalidde bwe tugenda mu by'omu mirembe oyinza okwongera okusoma mu by'omu mirembe njagala kubagira ebigambo byonna ebisingako by'oyinza okutwala n'okkiriza ne bikola mu bulamu bwo mukama waffe yeebazibwe weebale Yesu nga tunagenda mu bya mirembe katusomeko mu ekyamateeka 28 olunyiriri olusooka n'olwokubiri agamba nti awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo okukwata ebiragiro bye byonna bye nkulagira leero okubikolanga Mukama Katonda wo anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi ekyo olina okirowooza kubanga akyogedde n'ogamba Mukama Katonda wange nkwebaza olw'ekigambo kino kubanga bw'onookikwatanga si kukireka awo bw'onoonyiikiranga okikwata si kukireka awo Mukama anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi n'okirowoozaako n'okifumiitirizaako n'onyiikira bino ebigambo byakunyiikira ffe twanyiikira kuwulira bigambo bino nakubiteeka mu nkalo nakubirowoozaako kubanga buli kyolowoozaako nakugambye nga ntandika nti buli kyolowoozaako kirina amaanyi agakirabisa ebintu byonna bye tuli twabirowooza nakugambye nga ntandika gwataabaddewo ti ne bwe wayambadde bw'otyo wakirowoozezza
era bwe walabise n'olwekyo ebintu bino byonna byakulowooza mukama waffe yeebazibwe onyiikira kubiwulira n'obirowoozaako n'obikkiriza ne bitandika okulabisibwa mu bulamu bwo n'otobibuusabuusa era njagala kukakasa nti gwe abadde yakatufuna kati funa samoni zonna ze tubadde tubuulira emabega tubuulidde ku kukkiriza tubuulidde ku butabuusabuusa tubuulidde ku bigambo bingi bw'onoobiyiga n'obiterekera ddala mu mutima gwo n'onyiikira okubirowoozaako bye tukubuulidde emabega leero n'ebyaleero toyinza kusigala kyekimu kubanga atugambye onoonyiikiranga onyiikira okubirowoozaako onyiikira okubiwuliriza onyiikira okusoma bayibuliyo agambye ebyo byonna bw'onoonyiikira fe kwe kunyiikira kwaffe okukola kwaffe kweko bayizawo abantu balunda nti kukola oyina kwenenya nnyo kukola kutya okwenenya si kubi naye okukola kwaffe kwa kunyiikirira mu kigambo kya Katonda n'okirowoozaako kyekikusobozesa n'okwenenya kuba n'okwenenya obulungi bwa Katonda bwe bukuyinzisa okwenenya bwe bukuyinzisa okukola kyonna ky'osobola okukola naye nga ky'okoze kyonna kiva mu ndowooza mukama waffe yeebazibwe katusome ebyomumirembe essuula ekisooka ebyomumirembe ekisooka essuula 28 ebyomumirembe essuula 28 lunyiriri tugenda kusoma olunyiriri olw'omwenda ebyomumirembe ekisooka essuula 28 kanoonyeewo okumpulidde nga olunyiriri olwo neetaaga okulusomereko wamu essuula 28 olunyiriri lwa 9 mukama waffe yeebazibwe lugamba bwe luti lusoma bwe luti nti naawe Sulemaani tulaba wano nga Sulemaani Dawudi yali abuulirira mutabani we Sulemaani n'agamba naawe Sulemaani mutabani wange tegeera Katonda wa kitaawo tegeera Katonda wa kitaawo omuweerezenga n'omutima ogutuukiridde n'emmeeme esanyuka kubanga bagamba ebintu byonna bitandikira mu mutima era bino singa teyabiwulira n'abikola n'anyiikira mu kigambo kye kye yamugamba teyandisobodde naye bayibuli yamugamba n'agamba n'onyiikiranga n'omutima ogutuukiridde n'emmeeme esanyuka kubanga Mukama akebera emitima gyonna era ategeera okufumiitiriza kwonna okw'ebirowoozo njagadde okugyayo ekigambo ekyo ategeera okufumiitiriza kwonna okw'ebirowoozo ebirowoozo byonna ebiri mu mutima gwo Mukama ategeera okufumiitiriza kwonna buli lw'oba obifumiitirizaako golowooza ololya ne bw'oba tokyogedde naye ye aba akola ki aba alaba era ategeera okufumiitiriza kwonna okw'ebirowoozo yensonga lwaki olaba nti ye Sulemaani yabuulirira mutabani we n'agamba Mukama ategeera okufumiitiriza kwonna okw'ebirowoozo n'olwekyo olw'okuba ategeera okufumiitiriza kwonna okw'ebirowoozo n'amugamba mutabani wange tegeera Katonda wa kitaawo omuweerezenga n'omutima ogutuukiridde n'omutima ogutuukiridde simanyi bw'oba oli mu buweereza obwo oweereza n'omutima ogutuukiridde okirowooza nti bw'oba oweereza owulira nga ebirowoozo byo n'okufumiitirizaako kwonna kuweereza n'omutima ogwo ogutuukiridde kubanga ekyo kyakakata ku mutabani wa Dawudi n'amubuulirira n'amugamba Katonda alaba ebirowoozo byonna eby'omu mutima byonna n'okufumiitiriza kwonna mukama waffe yeebazibwe n'okufumiitiriza kwonna akola ki akulaba bwe tugenda mu Makko mukama waffe yeebazibwe nja basomera ebyawandiikibwa bingi mujja genda mujjiramu mugende nga mwongera okukola ki mugende nga mwongera okwongera okubigaaya n'okubifumiitirizaako kwe kuddayo n'oddamu n'obyesomera Makko essuula eyo ey'omusanvu mukama yeebazibwe Makko essuula eyo ey'omusanvu njagala tugisomere wamu
manyi onaawe obikudde bayibuli yo oba towakudde bayibuli yo olina notisi zo z'olinaawo. Bayibuli egambye ku ssula y'omusanvu olunyiri lwabiri Mukama yeebazibwe ssula y'omusanvu olunyiri lwabiri n'agamba nti ekiva mu mutima kyekyonoona omuntu. Ekiva mu mutima kubanga olina by'olowooza bw'obirowooza mu mutima gwo bisobola okwonoona. Ekiva mu mutima kyekyonoona omuntu kubanga munda mu mutima gy'abantu muvaamu ebirowoozo ebibi. Abamu mulimu ebirowoozo ebibi olwo byenjagadde okujja okugamba ti weegendereze ng'olowooza weegendereze nga kubanga bayibuli etugenda nti Katonda akebera ebirowoozo by'omutima n'okufumiitiriza kwabyo. Konna buli kyofumiitiriza wadde tokyogedde kubanga tuli omukyalo oli yayogera mu mutima gwe era kyeyogera mu mutima gwe gwe twatandikiddeko mu gundi mu Matayo essula y'omwenda olwabiri yalowooza mu mutima gwe era kyeyalowooza mu mutima gwe kyatuukirira. Naye wano tulaba mu ssuula eya musanvu olwabiri bayibuli etugambye n'agamba nti ekiva mu mutima Yesu n'aga nti ekiva mu mutima kyekyonoona omuntu kubanga munda mu mutima gy'abantu muvaamu ebirowoozo ebibi. N'agamba biri luddawa nti ng'obukaba okubba okutta obwenzi okwegomba obubi obukuusa obuluvu eriisa ebbi obuvoozi amalala n'obusiru. Mukama waffe yeebazibwe. Owulira ebiva mu mutima bw'obanga osazeewo okulowooza bubi ebyo bye bibeera mu mutima. Omuntu bw'olowooza okulowooza obubi ebyo bikubeera mu mutima. Nti ebibi ebyo byonna biva munda ne byonoona omuntu. Ebyo ebibi bye twogeddeko ebyo biva munda ne byonoona omuntu. Mukama waffe yeebazibwe. Naye bw'obeeraawo n'olowooza obulungi mu mutima gwo ebyo byonna tebijja kubeeramu kubanga tojja biganya kubeeramu. Buli kirowoozo kyonna ekifu nga bwe twalaba luli mu Philippians chapter 4 verse 8 nti ebirungi byokka bye tulowooza. Buli lw'obeera n'endowooza ennungi ebirungi byokka bye bijja gy'oli nga birimu ettendo nga birimu ekitiibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Nga birimu ettendo nga birimu ekitiibwa. Ebyo byokka by'oba olowoozaako. Mukama waffe yeebazibwe. By'oba ofumiitirizaako kubanga ebyo Katonda byayagala olowoozeeko kubanga mu mutima gw'omuntu mujjulamu ebintu ebibi. Kati ekijjamu ebibi mu mutima gw'omuntu kwe kulowooza ku kigambo kya Katonda n'okikkiriza. Bw'oba tolokokanga n'olokoka n'okkiriza Yesu okubeera omulokozi wo n'akulokola n'omusaba okukusobozesa kubanga byonna by'okola n'endowoozayo Katonda yekka yasobola okukuyamba okubeera ng'olowooza bulungi. Bw'otoba na ndowooza ya Katonda bw'otoba na kigambo kya Katonda tosobola kulowooza ky'otamanyi. Abantu abasinga bye balowooza byebyo bye bamanyi byebyo bijja mu mutima gwabwe. Kati kyenva nkukubiriza tiyongera okutegeera ekigambo kya Katonda olyoke olowooza obulungi kubanga buli onoobeera n'ekigambo kya Katonda ojja kuwakanya buli mbeera buli ekinajja nga kyagala okukuwugula ojja kiwakanya kubanga ojja kuba olina ekigambo kya Katonda kwoyima n'olowooza. Mukama yeebazibwe. Kwoyima n'olowooza. Mu Zabbuli 139 olunya olwokubiri agamba nti Mukama waffe yeebazibwe. Olunya olwokubiri atulabula n'agamba nti amaanyi era andabe omanyi bwentuula. Okay, omanyi bwentuula yali agezako okulaga okugezako okweyogerako Dawudi nti ayi Mukama kuva ku lwosooka yagamba nti ayi Mukama wannoonya nze wammanya omanyi bwentuula era omanyi bwengolokoka otegeera okulowooza kwange nga kukyali wala. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama kubanga akumanyi amanyi bw'otuula amanyi bw'ogolokoka ategeera n'okulowoozako nga tunaana kulowooza. Mukama waffe yeebazibwe. Kyova olaba olina okuba n'ekigambo kya Katonda osobole okulowooza obulungi kubanga Katonda ono akumanyi. Tolina ky'osobola kumukweka. Bw'olowooza obubi kijja kufuluma nga kibi. Bino byenkugambye wammanga bye bijja okufuluma mu ggwe era bye bijja okulabisibwa. Mukama yeebazibwe. Njagala kumaliriza n'essuula
n'abakolinso 2 Corinthians chapter 10 verse 5 kyenjagala okukukubiriza nga maliriza nga njagala kubawa n'akaseera ak'essimu njagala kubawa akaseera ak'essimu mukube ku ssimu twongere okugabanako mukubeko ku ssimu mubeeko kye mwongere okugabanako naffe naye abakolinso ekyokubiri essula 5:10 lugamba nti nga mumenya buli kirowoozo kyonna buli kirowoozo kyonna mukwano gwange bwabeerawo ekirowoozo kyonna ekijja gy'oli nga si kyabwa Katonda tokikkiriza tokiwa katebe kubanga abamu batamuwadde ebirowoozo byammwe emitima gyammwe ne mubiwa n'akatebe kugamba ne mubiwa akatebe ne bituula osobola okugaana waliwo omuweereza Mukama oli agamba nti osobola obutakkiriza oyinza obutasobola kugaana ekinyonyi kubuukira ku mutwe gwo naye ate osobola okukigaana okuzimbako akayumba ku mutwe gwo oba okuzimbako ekisu naye abamu muwadde ebirowoozo amaanyi ebirowoozo nemubiwa amaanyi nebyeyongera kyovola tulabyemu abantu abavaamu nga besse mwalabye omusajja olw'omutabani waffe omu ennaku ezo mutabani wa mukwano gwaffe twalinga nabo ekawempaawo yetuze yesse basanze yesse omuvubuka omulungi kubanga obwowa ebirowoozo akatebe ne bituula ekivaamu nga bivaamu ebifu basanze yesse abantu bangi besse mulaye mu kaseera kano ketuyiseemu abantu besse abantu beekoze ebitaliimu kubanga tebaawa birowoozo byabwe Katonda naye bw'owa ebirowoozo bino biwa Katonda tosobola mwagaanya sitaani kukuleetera birowoozo ebikutuusa n'okutta kubanga oba oyina essuubi mu Katonda Mukama waffe yeebazibwe kyava agamba mu ssuula 10 Bakolinso ekyokubiri 10 olunyiriri lwa 5 n'aga nti kubanga ebyokulwanyisa by'entalo zaffe si bya mubiri naye by'amaanyi eri Katonda kuba ku lwokuna olw'okumenya ebigo ebituula n'obirowoozaako olunyiriri n'agamba nti nga tumenya empaka na buli kintu ekigulumivu ekikulumbazibwa okulwana n'okutegeera kwa Katonda era nga tujeemulira buli kirowoozo okuwulira Kristo. Mikwano gyange bampuliriza njagala ojeemulire olwaleero buli kirowoozo kiwulire Kristo kiwulire eddoboozi lya Katonda kiwulire Kristo kye yayogera kiwulire kye Katonda bw'aba yakuyita kyoli muwanguzi n'okukirawo tewali kiyinza kukikyusa oba mbeera efaanana etya tesobola kukyusa ekyo buli kirowoozo kakiwulire Kristo bw'aba Kristo yagamba nti yakugaggawaza leka kiwulire Kristo bw'aba Kristo yagamba nti nzaba ndi wamu naawe ennaku zonna okusa emmeembe gino bwe girigwawo leka ekirowoozo ekyo kiwulire Kristo buli ekirowoozo kyonna ekyekulumbaza okukulaga embeera ekwetoolodde okulaga ebyo ebikulemye nga yakugamba nti sigenda kukuleka laba nze ndi wamu naawe ennaku zonna nga yakusuubiza nti naakuyambanga nga bw'ayogera mu Isaaya 4. Oh my God, Isaaya 4 olunyiriri olwa 3 agenda n'atugamba nti anaatuzanga bujja ng'empungu bw'aba yakugamba nti anaakuzanga bujja ate weerowoozako ng'omukadde gwe weerowoozeko ng'omuto weerowoozeeko ng'ayina amaanyi yaga nti abavubuka balikoowa olunyiriri olwa 3 balikoowa ne bazirika naawe mukwano gwange mukyala munanga mpuliriza mwana wa Katonda mpuliriza tozirika kubanga yaga nti bo balikoowa abavubuka abamu ne bakoowa abateesiza ekigambo bajja koowa bazirike nti naye abo balindirira Mukama bo banaddamugamu bulijjo amaanyi gaabwe banaatumbiranga waggulu ng'empungu kyenva njagala okutegeeza akawungeezi ka leero nkulabe ng'otumbira mu linnya erya Yesu nkulabe ng'odda ng'ogenda waggulu mu linnya erya Yesu ebirowoozo byo kabigende waggulu bitumbiire okusinga n'empungu Mukama waffe yeebazibwe kubanga ekigambo kya Katonda kyo yakigulumiza nnyo okusinga ebigambo byonna leka ekigambo kya Katonda kigulumizibwe kitumbiire mu bulamu bwo kitumbiire mu maka go kitumbiire mu buweereza bwo kitumbiire buli wamu ng'omenya buli kirowoozo kyonna ekyekulumbaza okulwana n'okutegeera kwa Kristo. Njagala kubanga nkuyita tuogabaneko naffe akawungeezi ka leero ojja kukuba ku simu ng'oyita ku 0705 966 966
oba 0789 00 gabanako nange mu kaseera kano katono mu ddakiika ntonotono buli akuba nkusaba obenga oyita mu kaseera kangungu obeeko kyogabanako nange. Mukama waffe yeebazibwe. Halo. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe mukwano. Bannaye nsanyuse nnyo bawuliza. Amiina. Amanya gange nze Fiona. Ndi wano ne Christine ne famire yonna. Amiina. Tukoleddwa bulungi nnyo enjiri ya leero. Amiina. Amazima ddala tulabidde ddala ng'ebirowoozo byaffe bikola. Obadde oyogera nga ndowooleza ddala ebirungi era kkiriza nti ngenda biraba nabyo ebirungi nga bituukawo. Amiina. Tukoleddwa bulungi nnyo mpozi naye ne Kristi naye kakubuuzeeko naye abadde alina kyagamba. Amiina. Mukama yeebazibwe mami. Mukama yeebazibwe mukwano. Mwebale olwa savisi ya leero. Amiina. Ekutte ku bulamu bwaffe. Amiina. Era ebirowoozo bye tulowooza tumanyi nti tugenda biraba mu linnya lya Yesu. Biteekwa kubanga yasuubiza ate mwesigwa. Amiina. Yanziza. Kale bye mukwano. 0705966966 ne 0789006966 kuba oyita oyongera okugabanako nange mu kaseera kano. Halo. Yeebazibwe mukama. Patrick Esebo. Wangi? Nkitibwa Success ekireka. Success Esebo. Tweyanza nnyo ekigambo ekyo kibuuliddwa. Amiina. Era nange neeyongedde okwongera okukigira nti ebirowoozo ebirungi bye tuba tumanyi bye tuba tuyize mu kigambo ate tuba tuyigira okubeera nga kigirabikibwa. Era nga Bishop waatera okujjuliza. Amiina. Mukama batuweera omukisa. Mukama yeebazibwe. Tweyongera okugabana ku kigambo omulala kyayinza okuba naye nga tweyongera okulowooza ku kigambo kya Katonda. Halo. Hello mami. Halo Sebo. Neyanziza nnyo ekigambo. Amiina mukwano. Ani mukwano gwange ono egyokubidde? Nze Innocent Musime enkubidde ne Makerere Kikwani. Amiina. Nsanyusa okuwulira. Babale kuweereza. Amiina. Kama akuwa omukisa. Amen. Nawe agukongere gwolesebwe. Amiina. Amiina. Esebo. Nkyayinza okukwata essimu endala babiri basatu. Halo. Yesu yeebazibwe. Yeebazibwe mukwano. Bannange nsanyuse nnyo nange naye leero lwe lusoose n'obbawulirizaako ate nze sirina mulokole naye binnyumidde bunyumizi. Amiina mukwano. Kubanga nina ennaku zino ebirowoozo ebibadde byanneefuga ku mutwe naye bwe mbawulidde mpulidde mulinga n'essanyu lize. Amiina mukwano. Kati mbaguddeko bugwi ne rediyo sigitegedde nsaba mugimbuulire mbeere nga mbawulirizanga. Bambi rediyo eri 9:6 Spirit FM. Spirit FM. Kati tubeerako buli mande essaawa emu mpaka ssaawa 2. Tumala ssaawa 2. Kale mukwano neyanziza nnyo. Bambi naye nga tulina pulogulaamu endala nnyingi ojja kunkubirako kankweke enamba yange ojja kunkubirako ku yange nja kwongera okulagirira eyange eri 0701 wanje eyange eri 0701 siina we ngiwandiika ate sidde omwana. Bambi kale tujja kwongera okuwuliziganya kale ku mande. Kale nnyabo nja kuba nkuwulirizanga. Bambi kale nnyabo. Kale neyanziza nnyo nnyabo. Beera bulungi. 0705966966 ne 0789006966 koba oyita omulala nate yongera okugabanako naffe naye nga halo. Mukama yeebazibwe nnyabo. Mwebale olw'ekigambo ekyo. Amiina mukwano. Ani ono n'egyokubidde?
olwa it's not a coincidence kubanga ku makya nafunye ekirowoozo era bamulira batayogera naye nagamba banaye abalokole tukodowalidde nnyo enjiri era banaye n'obeera ng'oli mulokole naye nga ne bweba ofunye ekigambo ekirungi tosobola kife yalingana munno ekigambako munno muga katonda muggulu ku makya kye ekirowoozo ekitambaddemu nga tukirowooza nakirowoozezaako okumala eddakiika eziwera negamba bannange tweddeko tuli bakodo banjiri omuntu n'ofuna ekintu oyagala okikuumira eggwe mu njuyo okiraba enjiri waliwo webanga nagendera ku CBFM mande paka ku mande ekozemu omulimu naye oluusi rediyo njagala gidumbula era webankuba ettendo lyange mba njagala mukama oyo n'agulumizibwa abantu ne bamulaba ne bamuwulira kakati kambawo enamba yange akadde kangoba tekali ku lwange nnyo kankuba enamba yange ojja kunkubira twongera okwogera ejja kuyita ku 0701 49 16 ana 0701 49 16 ana ujja kunkubira nga mmaliriza kale taata omuyinza ebintu byonna nkwebaza olwakawungeezi kano nkwebaza olwa buli kinoomu awuliriza mukama nkwebaza kubanga buli mukyala buli mwana na buli muntu yenna omukoze bulungi era nzikiriza nga katonda nge bavudde ku ddaala bagenze ku ddaala eddala era nkwebaza katonda wange olwa buli kirungi kyonna kye balowooza mu bulamu bwabwe njagala gwe bwabwe oba oyagala kutwala bulokozi buno nga nawe twagala kutwala Yesu kwera omulokozi we yatula ebigambo bino gamba ayi mukama nkwebaza olw'ekigambo kino kyempulidde olwaleero nkukkiriza n'omutima gwange nga gwe mukama w'obulamu bwange wafa n'ozuukira ku lwange era gwe mukama wange nzikiriza okulokoka amiina gwe omaze okwogera ebigambo ebyo omaze okukkiriza Yesu era ofuuse omwana wa Katonda ojja kunkubirako ku namba eyo gye nkuwadde twongere okuwa ebigambo ebyongera okukukoza webala okumpuliriza era weeraba omuliizaafu omulungi webale tuwuliriza nkakasa ng'oweereddwa omukisa tuyitibwa Phaneroo Ministries tusange ku namba y'essimu 041 6 42 91 mpozi ne ku email yaffe phanerokampala@gmail.com ne ku website yaffe www.phanero.org beera waddembe otwegattako buli lwakuna kuwuma Mount Papas Hall ku Lugogo Showground okuva essaawa 11 mpaka essaawa 2 ez'akawungeezi tukulindiridde.